emanyi abatemu. Kubanga sente z'omu musolo esukka bilioni bitaano mu abiri za spendingibwa oku in fact ya binamu ataano za spendingibwa okugula zi cameras okuziteeka ku street za Uganda za Kampala zonna zonna n'ebitundu ebyetolodde n'ebibuga ebimu mu ggwanga ne tewali mutemu n'omu gwe baali bakutte kitegeeza nti bamanyi abatemu obanga tezikola bukozi. Ensonga endala muze mulaba nti omutitimbe n'omutitimbe gwa ssente gufulumiziddwa okuddaabiriza enguudo mu kaseera akatono kano ne bitundundu ebirala kubanga tulinayo olukiiko olwa non-aligned movement. Okutya kuno oba okwekengera ku ttemu lye tusuubira nti baagala tukolako poliisi twali tujingiza mu nsonga zino. Poliisi of course twagibuulira. Munajjukira nti oluvannyuma lw'okufuna information nti waaliwo abatemu abaali baagala okuntemulira e Kabale nga tuli mu National Tour ya NUP, twategeeza poliisi ne tutegeeza n'ensi yonna. Naye era poliisi nayo nevaayo negamba kituufu waliwo pulaani ey'okututemula. Naye bo ne bagamba nti ba terrorist oba abatujju be ba planning okututemula. Era ne bakikozesa ng'ensonga ey'okutu stopping oba tutangira okwetoolola eggwanga nga tulirambula. Waita akaseera katono kamera zaffe ne zikwata omusajja eyalina pistol era ne tumulaga ensi. Naye omwogezi wa poliisi mwami Enanga n'avaayo n'agamba n'atubuuza lwaki omusajja we tetwamukutte ow'emmundu. Of course nga kyabulabe naye waite naku ntono omulala n'alabibwa ng'alina emmundu ng'amaze n'ogikokinga abulako just kutta muntu. Netugendera ku magezi mwami Enanga ge yali atuwadde era abakumi baffe ne bamukwata oyo musajja ne bamuggyako n'emmundu ne bamukwasa poliisi era kamera zammwe bannamawulire zaalaga ensi ng'emmundu eyo bali mugi unloadinga nga yali amaze ogikokinga. Omusajja oyo twamukwasa poliisi naye era we byakoma tetwaddamu kumuwuliza tetwaddamu kuwulira bimukwatako poliisi nakyo nekisirikira bwetyo. So ebyo n'ebirala bingi bituleetera okukkiriza nti ddala kituufu eno poliisi ya Museveni be bamu ku bamafiya be bamu ku batemu tetubalinaamu ssuubi lyonna lyonna. Tubategeeza kuba tumanyi nti ofiisi ze balimu za ggwanga era bajja zivaamu esigale nga Uganda poliisi ekyenjawulo nti nga bamaze ogenda Uganda poliisi ejja kubeebereza bannayuganda so si muntu omu naye nga tumanyi nti be batemu era tubalinaamu bwesige bonna. Mwebale nnyo. Gira nnyo Uganda okukyawa okutuuza enkiiko bwezityo kuba oboolyawo singa ebadde ensi ekulemberwa obulungi enkuŋŋaana bwezityo kitegeeza nti ssente nnyingi ezigenda okuyingira mu ggwanga kitegeeza nti bizinesi z'abannansi zigenda kufunamu. Naye ate ekintu ekibadde kirina okubeera eky'omukisa kimaliriza nga kifuuse ekikolimo kubanga n'olukuŋŋaana okufaananako ngeri olukuŋŋaana lwa Kyogam lufuukidde bannayuganda ekikolimo. Business esuka mu 13 zaatataganyiziddwa oba okuggalibwa. Bannayuganda bangi bayoleddwa nga kw'otadde n'abo abatalina maka abatalina waabwe abali ku nguudo bayoleddwa ne basuulibwa mu makomera. Mulabye engeri gye basibye enguudo ne bataataganya n'ebyentambula byonna byonna nga bikolebwa mu linnya ly'olukiiko ate nga balufunamu beebo ab'olubatu abatono bannannyinizi woteeri bannannyinizi shopping mall bannannyini bintu ebifunibwa musosi banansi. Ekyono kyanaku nnyo nti Uganda tekyatunuulira abigenda kuyamba bantu banansi baayo wabula ate etunuulira ebyo ebigenda okuyamba abantu abatono ab'olubatu. Ebyo nga biri bwe bityo basebo ne bannyabo tusigala tukyalemeddeko tusigala tukyali ku mulamwa gwaffe. Njagala kumaliriza nga mbasaba obutagwa mu maanyi. Njagala okumaliza nga mbajjukiza nti bwe mulaba
baide au wengine mba kwa mkwatira dala mwalabiye nga minisa Museveni bali omunsi avayo nga lagiri abana Uganda okuseka obenjale kuluma obonyize obawa suze tolide oyina okuseka nga bagenyi bazze baleme kumanya nti muli mukunyigirizibwa kakati echa tenze njaga kibalage tyatemwe muina kola ekiri opposite bana abantu bagala balabisa mbasaba mbalabise mu ngeri yona yona esoboka tugene maso nga tulaga amawanga gonna gonna agatwetoolodde ago Museveni gabba mu sente ago gali mbali manti buli kimu kiri mulala wano mu Uganda mukole mukose buli mukisa gonna gonna okubalabisa omwaka guno njagalo basaba tusonge nnyo olugalo kunyingo namba 3 ya constitution yafe enyingo namba 3 mu constitution etulagira okola buli kimu kye tusobola okuzzawo enfuga y'amateeka bwe bewambiddwa mukimanyi nti tuli mu buwambe enfuga gye batufugira musi y'amateeka so constitution etulagira egamba tetulina bubezi badde tuli bubezi baddembe kulwana kozesa ngeri yona yona kuzzawo enfuga y'amateeka wabula kitukakattako n'atete komawo etuwana obukuumi protection nti omuntu yena yena ne bw'aba akwatibwa ng'alwana okuzzawo enfuga ey'amateeka tabeera na musango y'ensonga lwaki tosangangayo muntu alwana kujjako Museveni kooti gw'esalidde musango nti gukusinze tekisoboka kubanga constitution etulagira okulwanyisa Museveni dictator okumujjawo era constitution etu protectinga tinebobo okwatibwa kasitooka kasa nti obadde olwanyisa bwannakyemalira amateeka gakuprotectinga basobola okukuuma ku limandi basobola okukuba emigo naye tebasobola kusalira musango ne gukukamuvi kubanga obeera okola ekyo constitution kyekulagira so njagalo basaba muleme kugwa mu manyi tukole buli kimu kye tusoboka kye njagalo basubiza and I want to say this in English as well that we can only promise we as NUP and of course together with other forces of change to work so hard to ensure that we weaken dictator Museveni and ultimately we cause his fall chetwagalo basubiza pengaba NUP ntituja kola chonna chetsobola era nebe kiba kyetagisiza tukolaganire wamu n'abalalabo nabona abalwanyisa okujjako dictator Museveni tubenga tumunafuya nga tumunafuya ultimately tumusindikirize tumuje mu ntebe iyo gyewangamyamu mwebali nyo mwebali dde abasibu ne banyabo kumpuliriza njagala obagaliza omwaka omupya ogw'emirembe.